Amanya nedobozi bamta MCSMX representing straight out SMX media. Ekintu kyolina oba okinyoma naye olinga akirabamu omugaso. Mu Uganda tulina abakyala abakyasinze okubeera abalungi abanyirire olaba tukola ne Miss Kavi abakyala ab'obubina. Webalibwa neno mu Uganda mu Africa nsubira fa abakyasinze abakyala abanyirivu mu Africa yonna. Omunigeria Slim Prince tumumanyi bulungi nnyo yakola akayimba Fire Dancer ne Winnie Nwaji amaze n'akomawo okuva e Nigeria. Nakoma wano mu Uganda newe nabadde njogerako naye one on one nga tugenda okulaba mu video nga mu interview nga kye kimukomezaawo mu Uganda yagambye ebintu bibiri bye bimukomezaawo waneno mu Uganda ekisooka bakazi yavudde mu Nigeria okujja wano mu Uganda aberenga ashootinga video ye sima bagita water booty yangambye akawo ku luyimba lw'olupya nsubira lwe bayita water booty nagambu yavudde Nigeria kujja wano mu Uganda shooting oluyimba lwa water booty lwansonga mu Uganda wali abakyala abalungi ab'obubina abasobola okufitinga mu eyo video mu Africa yonna subira Slim Prince tumumanyi bulungi amanyi bulungi nnyo okuyimba oyo mu Nigeria yakuba akayimba ne Winnie Nwaji Fire Dancer nakuba akayimba ne Tyler himself bakaita Feel Nice obuyimba bungi bwazaakola Slim Prince wenamubuuziza kyogamba abakyala boka awo n'agamba nedda wennatuuse wanene ate munange ne John Black ati ekintu ekimu ku byandeese wanene mu Uganda ngaera wennatandise nga mbagamba mbu ekintu kyolina oba okinyooma naye ate abalabo nga bakirabamu omugaso gwe gyoyita enkadde waliwo agiyita empya John Black twatandika tumunyoma mbu yii byayimba tetubitegeera mbu ekiroboozi biki bantu banyi bava ne batandika n'omukoppa kati John Black is being felt all over the globe mu nsi yonna John Black bamufiiringa mu Tanzania, Rwanda, Burundi, Nigeria, South Africa, John Black abamumanyi kubanga yali na true identity ane kimufuula unique bayimbi abalala omuyimbi n'ave Nigeria ngaze kola collaboration ne John Black yo Slim Prince abamulabyemu omugaso amangu ne abamwettanidde mangu abatannamulabamu omugaso beba bamugayalira naye olaba omusajja alinnye ennyonyi ajja akole collab ne John Black waneno mu Uganda omanya John Black ali ku level ndala nnyo yeno interview gye nabaddekawo ne Slim Prince twabaddeawo nga twebongako ng'abaana bonna abawala bonna bamujjuddeko baagala zi selfie kwegamba ng'ekintu kirikkirya vibe ng'eri waggulu so bye bino ebigambo bya Slim Prince ng'atunnyonnyola mbu bakyala ebamuleese osobola okukola video ye empya then ne John Black n'akola naye collab nera wanene tugenda egenda beranga efuluma mu bwangu ddala n'ekiboozi kye twakubyemu kawo ne Slim Prince okuva Nigeria bye bino. Yeah. Oh, we are privileged and glad to have you. Probably not going to be my last time too. No, it's not going to be the last time, of course. So tell us about the new projects and the reason why you are down here in Uganda. I actually came here to shoot a music video. The song is called Water Booty. And I know that I know Uganda, you guys, it was exactly. So I was like, I have to make sure I shoot it in UG. Then I linked up my friend, my brother John Black. So we did it song Uliwamani, and so I got some other projects. I ended up shooting. I think we ended up shooting 4 videos. It was supposed to be 1, but it's now 4 videos. 4 videos. So that's 4 projects. You have put down in Uganda. Yeah. But you came from mainly to John Black and which one? Yeah, and yours. Yeah, it's 3 singles and John Black. And John Black. Yeah. Why have you loved Uganda in particular? Even to come down here so that you can shoot your videos from here? Because you guys are nice. Aren't you nice? I'm nice. Yeah, you see. And our ladies, no. Come on. I know that's what you expect. No, ladies, you know I love you guys. Yeah. So thank you very much. Thank you very much. So anything that Ugandans cannot miss from you, you're going to perform anywhere when you're still here? Not this time. But yeah. Watch out for the song Uliwamani with my brother John Black, and the next song coming out is called Water Booty for all of my bodacious girls. Then give us a drop. SMX Media. Boy, Slim Prince again. Yes, I Slim Prince, aka Mr. Ginger Master, and I want to say big shout out to SMX Media, Uganda, East Africa. Keep it locked down. Boom. Amenya ndobozi bamutimes SMX representing straight out SMX Media. Obero yagade story yange nkozwe kusaba mbyo like ngo subscribing ate commenting MC SMX I sign out.